Omulimu gwaffe gwa kisumba, okusanyukira wamu n'abasanyuka, okunakuwalira wamu n'abanakuwala, okukomyawo abakooye n'abawabe ate era n'abantu abeetaaga ekisa kya Katonda. Gwe mulimu gwaffe. Kale ekituleese wano mu maka ga Honorable Kyagulanyi n'omukyala kwe kusaba nabo ng'abantu ba Katonda ate n'okuba tubadde tuwulira ah, ono taliiwo ono taliiwo nalidda ntugamba ffe tulina okugenda okusaba nabo era ekyo tukimaze wano ne munnaffe atwaniriza bulungi eh, mukyala Kyagulanyi. Twebaza nnyo Interreligious Council yaffe naye si buli kimu nti kyogerwako era nga bwogambye nti mubyogera nga bwe mubirabye ebimu bijja leeti ne mubyogerako leeti naye mbadde nsaba twongere okutunula ennyo ku sayidi y'abanyigirizibwa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.